bonge ezaabwe bwe bazituukiriza ddi kubanga nandibawadde yange bagituukirize nga bwe baatuukiriza ezaabwe. Kakati toyinza kutikka muntu kidomola ky'amazzi nga teyeetikkanga nako yadde kalobo. Kakati siina ngimuterese ntya munnange kuba manifesito yange na kibiina kyange golooza ebirowoozo ebiri mu mutwe guno byangu nnyo biteeka mu mutwe gw'omulala ne gutabejjukamu ne gutaatika. Kuwa munnayuganda essuubi nga ntandikira ku baana abato abali eyo, essuubi okubeera mu Uganda buli omu gy'asobola okusigamu ensigo n'emera, wabula si ssuubi lyakuwa bannayuganda lyakusiga nsigo neefiira mu nnimiro. Omuzungu kyagamba the hope of sowing a seed that will live to bear fruit. Ekyokubiri bwe bukulembeze obw'obwenkanya n'amazima. Ebyo nno nsonga za ssimbo gyendi okugumya bakadde baffe abali eyo ntugenda kubawa ensi oba eggwanga nammwe limujja okwenyumirizaamu nga limanyi nti omukadde tatandikira ku 8 naye n'ow'enkaaga alina ke yakolera eggwanga liina ke limujjukira ne kamuteresa. Bannakazadde b'eggwanga abali eyo abateesobola abayina abaana nga abasajja tebaliiwo, okumanya nti abaana be mulina baggwanga, okumanya nti buli omu mu ggwanga lino bw'aba afunye olubuto bw'anaagendanga mu ddwaliro okuzaala n'okukolerayo ensonga z'okuzaalisa ajja kusangangayo ebintu ebisobola okumuwa comfort okubeera ng'azaala nga bya bwereere. Maama ali eyo asobodde okufuna olubuto, genda mu ddwaliro ng'okimanyi omwana waffe gw'ogenda otuzaalira mu ggwanga yensereko w'enkya tuteeka okufaako ti ne bw'oba ofuluma ng'enkola y'ensi endala ne tukusiibula n'akashera tigenda oyonse omwana waffe. Omwana ono bwe tumukwatako ne tumusomesa okuva mu primary ne tukyusa education system ne tumuriskiringa ne tumutambuliza ku nkola eya tekinologiya naye n'asobola okompiitinga n'abaana abazaalibwa mu mawanga amalala. Banywanyi bange abawulidde mu kimpowooze nti nzijja okuggyayo empapula ne banneegattako okubeera wano abakulembeze bannange mu kibiina ekya Ecological Part of Uganda. Eri bannayuganda mwenna bagamba yeesitukidde tanywa maki natabangufu. Nzize nze kennyini kimeyo empapula zino ez'okunoonya emikono buli omu gy'ali egy'okunteekamu obwesige mbeere nga ntwala ensonga z'obwa pulezidenti bwa Uganda mu maaso mu kuvuganya okugenda okubaawo mu mwaka wa 2025-2026 ekiseera we tunaalondera. Kati kino kya lwatu nti mwenna abali eyo abasuubira okututeerako omukono empapula zigenda kuba zituuka gye muli. Mbakubiriza okuyita mu mirembe, okukolera ewamu n'okukolera mu kwagalana. Nti waffe nnina tulina enjawukana mu ndowooza naye ate tekituggyako kubeera nga tukkaanya nti eggwanga lyaffe ffenna twandirikutte wamu na mu bulungi na mu butuufu bwalyo. So mwebale nnyo, mwebalire ddala ate katudde ku nsonga eyo tujja kukomyawo emikono gyaffe mu bbanga eritali lya wala nnyo nga bwe twetegekera nominations bwe batuganya ennaku z'omwezi 23 na 24. A glimpse into our manifesto is to give hope to Ugandans of a future that will not be stolen from the young men and women who comprise a bigger chunk of our population. A hope for Ugandans that you can do business and survive. A country that will open up to build its human capital resource base by building our young people, reskilling them and upskilling those that are in their elderly age. Giving free and fair hearings to people that need to access the justice system, where justice is not reserved for those that are rich, but for everyone in our nation. Giving to the hope to our farmers, who comprise 68% of our population, that this country cares, that you need to work much better, much harder, but the government must support you in the issue of value addition, the issue of returning peace and harmony onto our lakes by giving the fishermen hope that you're not driven off these lakes as a result of creating a new mogul or a new clique of those that want to benefit, but that the lake belongs to all of us Ugandans, including
the fishing communities, getting rid of corruption, like I've said, climate change, issues of infrastructure development, in order to make our country move from the third world to the first world, making Uganda export-wise competitive. Also to the traders, we hope and pray that we shall walk the talk by lowering the taxes in our country and broadening the tax base. I would like to say, with a robust and changed education system that is competitive globally, Uganda shall live to thrive. A healthcare that is free and accessible to all its citizens. A country that cares for all those senior citizens that have worked for it, not discriminating them on basis of age. A country that is non-discriminating to all the people, not on the basis of their religion or their tribe or their physical disabilities. A country that cares for all, building our nation to attract our neighbors to work hand in hand with them and build the Pan-African dream. Reclaiming the minerals that we have, processing them for the benefit of not only a few individuals, but for the benefit of the entire country called Uganda. With a few of those words, I believe that Uganda shall rise up from where it is to go to the first world from the third world. If you can't entrust them with what they can't entrust themselves with. So I can't entrust them with my manifesto. I'm open to talks if they so wish, but I have to know what they hold. You've heard my views, you've heard my aspirations, you've heard our collective dream. If they can piece up theirs to be part of our dream, then we invite them to join us. Bongeza abo bwe bazituukiriza ddi kubanga nandibawadde yange bagituukirize nga bwe baatuukiriza ezaabwe. Kakati toyinza kutikka muntu kidomola ky'amazzi nga teyeetikkanga nako yadde kalobo. Kakati siina njimuterese ntya munnange. Wa manifesto yange na kibiina kyange. Golooza ebirowoozo ebiri mu mutwe guno byangu nnyo biteeka mu mutwe gw'omulala ne gutabejjukamu ne gutaatika. Kuwa munnayuganda essuubi nga ntandikira ku baana abato abali eyo. Essuubi okubeera mu Uganda buli omu gy'asobola okusigamu ensigo n'emera. Wabula si ssuubi lyakuwa bannayuganda lyakusiga nsigo n'efiira mu nnimiro. Omuzungu kyagamba the hope of sowing a seed that will live to bear fruit. Ekyokubiri bwe bukulembeze obw'obwenkanya n'amazima. Ebyo nno nsonga za ssimbo gyendi. Okugumya bakadde baffe abali eyo. Ntugenda kubawa ensi oba eggwanga nammwe limujja okwenyumirizaamu nga limanyi nti omukadde tatandikira ku 8 kinaye n'ow'enkaaga alina ke yakolera eggwanga liina ke limujjukira ne kamuteresa. Bannakazadde b'eggwanga abali eyo abateesobola abalina abaana nga abasajja tebaliiwo okumanya nti abaana be mulina baggwanga. Okumanya nti buli omu mu ggwanga lino bw'aba afunye olubuto bw'anaagendanga mu ddwaliro okuzaala n'okukolerayo ensonga z'okuzaalisa ajja kusangangayo ebintu ebisobola okumuwa comfort okubeera nga azaala nga bya bwereere. Maama ali eyo asobodde okufuna olubuto, genda mu ddwaliro ng'okimanyi omwana waffe gw'ogenda otuzaalira mu ggwanga yensereko w'enkya tuteeka okufaako ti ne bw'oba ofuluma ng'enkola y'ensi endala ne tukusiibula n'akashera tigenda oyonse omwana waffe. Omwana ono bwe tumukwatako ne tumusomesa okuva mu primary ne tukyusa education system ne tumuriskiringa ne tumutambuliza ku nkola eya tekinologiya naye n'asobola okukompiitinga n'abaana abazaalibwa mu mawanga amalala.